Ababa gezeza kokuwe kuma, tubebaza, erabe yongero kokuwe kuma. Fengana daraba artist, tukolele yomu before. Abantu jeba singo funiro obuzibu, nti abamu jeba nero mwenge. So, tuba kubiriza nti wadoze okuchamuka, obo kusanyu keyo jobera. Obulamu ye priority, wekume, because life webulamu. So, kuna kunuruwa World AIDS Day. Tukubiriza abantu bonna nga tutandikira naffe kuba artist okwekuuma obulwadde buno gye buli ate n'abo ababufuna okwettanira eddagala kubanga it's the end of, not the end of the world. Buli w'obeera omulamu, buli w'okozesa eddagala obulungi, emyaka gigenda. Yeah.